RPC Obuya atwala Kampala Metropolitan East. RPC Silaji Bakaleke asabye abantu okuba beegendereza naddala mu nnaku zino enkulu. Batuwe support nga police tubeere tukolaganira wamu kukwataganira wamu okumenya okukendeeza obumenyi bw'amateeka mu region ejengera okutwala. Naddala mu nnaku zino enkulu eza sikukulu kinasosokola kyakuyita ba DPC bonane ba OCA b'ebitundu aba region eno yonna nembaga kyekyokola nembaga edinga nabagambye first of all teri kwebaka balina okusula nga batambula balina okusula nga balawuna. Wano abantu bamutegeezezza nti waliwo ebitundu ebyeraliikiriza okuyitamu mu Ntinda bo bye bayise black spots. Okuba wali paka wali ejiyo pointawo abantu banyo bano bapakensawo ne bali bantwala Nsiwanya na wasike alabu dabantu abakosa taxi okuba obulindaala kuba ababbi balina obukodyo obuwera. Ntinda myalo yakusakidde eggulire lino kulabukedde TV1.